Meja Jeno Kasirye Ggwanga afiridde ku myaka 68. Ono yabeerako e Makindye mu Kizungu, kyokka w'afiridde nga yadda mityana. Ekimu ku byabadde yeenyumirizaamu ennyo z'embwaze, okuli ne gye yatuuma bbo, yabadde agamba nti tayinza kumulyamu lukwe nga bwe guli ku bantu. Nga yakifuula tteeka okunaanika seppeewo ku mutwe ne gaalubindi obutamuva ku maaso nga n'ebyambalo tatera kuva mu byakinnamagye kw'ossa n'engatta ez'omuzinzi mu bigere nga n'omugemera wala kyafuuka kovu na songo gy'ali. Ggwanga bino bye bimu ku bigambo bye ng'annyonnyola ekyamuyingiza amagye. Bwavu nkibagamba bulijjo nze ndi mukopi nze Kabaka yanfuula omukungu yampe ettaka kunkulisa olutalo. Newankubadde kati agenda okwebakira eringi azze akyogera lunye nti tatya kufa. Zimanyi ndi mutambuze, simanyi gye nava, simanyi gye ndaga. Okufa kwebaka, gwe tewebaka. Abazze oluvannyuma okukulembera amagye abadde takirumamu kugamba nti tebayinza kumuwa biragiro. Ffe tetutwala orders, kati oyagenda kundagira ndigenda okoleki? Genda ku front line oba agenda kumbuuza nti saagenze mu office? Mulaba obulabi gyali akola mirimu gye. Run them properly. If you mess up, you are going to answer for it. Bannamagye n'abasirikale ba poliisi abazze batemulwa ensonga zaabwe ng'azoogerako mu ngeri ya kinnamagye nti omuntu bw'akutta aba akusinza amagezi. Omuntu bw'akusinga bw'akutta toddayo kugamba nti wanzise bubi. Agomose nnyo n'ababba ettaka, abatema emiti, abasuubuzi n'abatunda embaawo mu kaweefube w'okulwanyisa obutonde n'atuuka n'okkuba mmotoka zaabwe amasasi. Definitely ate nazikuba mayinja kanzikuba emipiira ate kati ngenda kuzookya. Mu baaloza ku bukambwe bwa Jeno Kasirye Ggwanga mwe mwali n'emmotoka y'omuyimbi Catherine Kusaasira. So nze nemuyamba buyambi kuba mpiira tena kyeyafiirwa ku mwenge gwe baali banywedde. Ate Makindye nze mbadde Makindye emyaka 20 oba mwemeka. Ekkubo eryo libize baali bajja kozinga accident. N'ekyokuzookya yamala n'akituukiriza era teyejjusa bwe yayokya tulakita eyali esenda ettaka e Lubowa. Najuukya nakisanga kkubo kubuuzabuuza. Eby'okumugamba nti atwalira amateeka mu ngalo abadde tabiwuliriza. Nze nkubye mupiira gwa mmotoka, nkubye muntu. Amateeka agwamwe twasanga tewali mateeka nga gwe toyinza nagenda ku muntu Jeno officer n'oyogera naye. Abadde ayagala nnyo yenna amwepankira ka mulumbagane bafaafaagane era nga tatya kukyogera kaati nga bwe yatendekebwa okutta. Bazze omuliro gwe njagala. I've got my soldiers. We are waiting. Who's trained to kill people, to fight, to kill. Omwenge ne sigala abadde abikomba kyere era nga bwogezaako okumugamba nti ayonoona obulamu era nga naawe muvaawo. Erese yange kati gw'ojja okujja okuŋŋamba owa sigala mubi wali omunyweddeko. Mu bigambo bye talina kyabadde akyegomba ku nsi kuba ebisinga abadde alaga nti abifunye. Ffe twakwata boxi za ssente kwezi nga tuwamba ekibuga tuyinza okuba abaavu. Abaana be bakola US bakola ssente bampeereza bagula buli kimu. Lwe yawummuzibwa mu magye Yesu nako n'ensonga n'agyatula. Oyinza okubeeramu n'obeera omu n'ofiiramu ne famire eyo n'erema okugyayo ssente. Nakutta akange. Abadde yeemanyi nti n'omukulembeze w'eggwanga alina by'ajja okusigala ng'amunyeenyeza mutwe ng'embuzi etenda enkuba. Mbadde mukolera ebintu nga ne bw'omuzuukusa n'ogamba nti ani muntu atali anguzi ng'akyuka ngamba nti Kasirye Ggwanga ngaddamu nga yeebikka. I think about that and that makes me proud. Ne bannabyabufuzi naddala ab'ensangi zino abadde n'ebigambo ebinnyonnyola kye bali. Bonna b'olaba bano abakola obubadi mu paalamenti balina ki? Genda babuuze balina ki? Beewola ssente okufuna akalulu. Naye nze bwe nneebaka ng'obugulu mpanika tewali emmanja. Tabadde musajja wa binyumu na bivvulu era nga talaba nsonga lwaki yeebonga nabyo. Nze nga ntoola emmiliyoni
ngangena ngula tebo kulaba abejinga. Patrick Senyondo, NTV Akawungeezi.